محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي البشير النذير الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون تميبزني الله سبحانه وتعالى وربيانجري برونجي الله بياتو قبيل الله وبيانجري بيو الله بياتو ويمري بيانجرا بيزد سنتي بلي منتو ينالي مكا نتي علم بفومبو نتي عفوني زد بانجي بانو نيز زد نباتو كانو قوام قبا غشيريك lwakunoo nyamuchi lwakunoo nyamwana bwe bibange byengera bwe biti betafumintiriza ko Allah bituwa tulina kumwebaza nabyo Allah wala in shakartum la azidannakum Allah yatugante bemunabanga munnebaziza njja kubongera sebo tukwebaza mukuru Muhammad olobgo belero obufu olobusiramu naye bwe nsanze wa Sheikh Rukwago ngateye muzaddewo ataka busa busa nekakola ki nekavao nekakasize ddala nti bovamu bakutengekera kubufu bwabuki bwabusiramu nsaba abasiramu abali wano abasajja n'abakyala tugoberere enkola gye tusanze wano mu maka ey'okusalira abaana ki akiika akiika erina emigaso mingi egidda eri abaana egimu nga gidda gy'oli kuno ku dduniya ne ku akhira naye ebintu bingi tubitaddemu ssente ne tuva ku bufu bw'obusiraamu kyobaolaba abantu b'omulembe guno abazadde abaana buli omu akaaba mwana naye nga ffe twava ku nnono twalemu okusalira abaana akiika olwaleero tuli mu kwekeja na kubakolera mikolo gyawukana na busiraamu egya baby shower oli n'ateeka ssente empitirivu mu baby shower neyeerabira okusalira omwana akiika musiraamu bwagamba akiika tebwalagira baby shower abantu bagenze bakoppa ebintu bingi batuuse ne ku ddaala ndowooza tujja kulabako ng'olunaku omusajja lwagenda okwegatta ne mukyala we nga nakyo bakikolera akaki akabaga bwe tuba tutuuse ku ddaala bwe lityo nga tugenze tukoppakoppa buli kimu nalabako okwo ku social media omukyala ng'aweereddwa talaka ng'omwana muwala akoze omukolo ogw'okumuwaki ogw'okumuwa talaka kati mutunuulira abantu gye batuuse mu bwonoonefu obw'ekika bw'ekityo nga bagunjagunjaawo ebitali mbu ki mu busiraamu busiraamu bwatugamba akiika gye mba munyweza bw'osalira omwana wa akiika oba weebaziza Allah tulokuweza dde si buli ababeera mu mikolo gy'obufumbo nti bafunamu omuki omwana salira abaana akiika buli w'osalira omwana wa akiika oba omujje mmannyo ga sitaani n'omuzza mu kkuba ettuufu erigenda omuteekako obukuumi bw'okumulongoosa era ffe ababeera mu masomero tulaba omwana ng'alalambala nnyo bamugamba kino tawulira essuula z'omusomesa tazikwata tubazza ebbali n'omugaba baakusalira akiika n'agaanedde sijjukira n'otegeera ekiki ekizibu era abasajja abakyasinze okuba abaakabenje ennyo mu maka gaabwe eri baki bakyala baabwe bwekola risaaki kubanga tebaabasalira akiika gw'okuba otya mukyalawo n'omugyamu amannyo ne gogwe wali mukaaga nga baakusalira akiika waliwo omusiraamu yannyumiza yakubba mukyala we emiggo gyennyini ne bamutwala ku kitanda emyezi mukaaga nti yakinyumiza ndi noono antudde wano ku lusegere tuli mmoloka tugenda luzira kulaba abasiraamu abasibe no
Naga nti yali angamba bwati nti seka nonya mukyala. Ne mugamba ku myaka egyo toyina mukyala. Naga ye mukyala yagenda na mukuba. Naamala emyezi mukaaga ku kitanda nga bamujjanjaba. Wallahi billah. Ne mugamba nti ekyo kikome ku nze naawe toddayo kinyumya waki. Era bwe yagenda n'engango yani amuwa omukyala. Ate nze gw'ogamba nkunoonyeze gw'onnyumiza nti wakuba omukyala emyezi mukaaga ngaali ku kitanda era nkufunira omwana w'abendi era okube niyo ogenda obatunulira abo abafaanana bwe batyo ng'akiika tebagikola ki tebasalirwa byebizu bye tufacinga mu duniya muyambe abaana bammwe mbasalire ki mbasalire akiika. Omwana oyo agenda kukuwolereza ku akhira kubanga wamusalira ki? Wamusalira akiika. Naye bw'onooba tomusalidde akiika eyo kyansi ekusubye. Embuzi bbiri mwana omulenzi, embuzi emu mwana omuki? Omuwala. Naye mutunulire ssente abantu ze bateeka mu baby shower. N'apangisa holo, n'agula emmere gye bagenda okulirayo, ne bambala gawuni. Ezo naki? Sente bazoononera mu bintu eby'obuseegu. Bali eyo ku nnyanja, kyala yambadde akagoye kamukoma eno, ate n'agenda kuzaala. Lubuto bwe luti. Ali mu kunama. Ayisa abantu bambi nga nekyajaguza tamanyi oba ali kizaala nga kiramu oba kiki oba kifu. So tulina okwebaza Allah olw'ebyengera Allah byatukola ki? Allah byatuwa. Byengera ekyezzadde kyengera kikulu. Abaana abo be mulaba ly'essanyu lyaffe mu maka. Bw'okoma wa waka omwana ne bakwaniriza awaka owulira ki? Essanyu. Era omuntu okutuuka awaka n'aggula geeti bweti nga temuli mwana tekimusanyusa. Bangi abalina amaka bwe gatyo ng'akuba eŋŋombe nga temuli mwana asobola kujja kumwaniriza. So essanyu lyaffe awaka baki? Bani zaddi. Ate nabbi mwe yatugamba okuyitira okubeera nga twala muki mu nsi kuzaala baana. Bigambo byange bigenda kubeera bitono nnyo. Kye nsookera ddala okubakuutira nti mutegeke abaana. Mutegeke abaki? Abaana. Abasiraamu mutegekedde nnyo abaana. Bambi be mutegekedde ne mutabategeka. N'osiiba mu kutegekera abaana naye nga b'otegekera si bategeke. Omwana bamutegeka butegesi. Ebisigadde byonna Allah agenda mukwanguyiriza ng'omutegesi. Naye be tugulidde poloti egindi n'ogula poloti okuŋŋaanyiza baana ettaka lye balisikira ng'ofudde. Naye abo b'oyagala bakusikire b'otegekedde nga tobategese oliba okyali mu ddiiro nga bakaaba. Nga bye bawalekera baagala bikola ki? Kubitunda babinyaga bunyazi. Naliko mu maziika agamu ng'omwana wa nnyinimu afudde. Ng'omwana wa nnyinimu akoze ki? Afudde ali mu bitooke. Ataddeko enjaga bw'ati afuuwa. Ntegerekisi, taata we afudde, omwana ali mu bitooke afuuwa. Ne bamugamba nti Yusuf toosaalire taata wo. Naga nti muzeeyi ali wali mu ddiiro yeemoola bwemoozi. Gwagamba muzeeyi yeemoola bwemoozi ye kitaawo ali mu ddiiro afudde. Naye ng'ono ebintu by'akozesa byamuggyeeko dda. Yavuddeko dda. Naye bw'oba otegesa abaana bo n'obategekera ku musingi omusiraamu be bagenda okusaalira, be bajja okunaaza, balikuuma ebyama byo, baliyingira mu muzikiti nga buli swala gye basaala ogobolola. Teriyo wakfu musiraamu gy'aleka nga ya mugasa egenda mu mugasa ne bw'aliva ku nsi alisigala afunamu abazzukulu n'abazzukulu nga baana b'otegese. Buli we bakola emirimu emirungi ogabana. Tutegeka abaki?
naye abaana betutegekera ate tetubategese. Abaana tubatwala mu masomero agatali ga basiraamu gye bayimbira Jesus ne beesuuba n'osasula obukadde bubiri kamu kitundu naye ng'ayimbayo aleluya. Ate kisinga okuneewunyisa mwe abagamba nti munoonya standard mu masomero nga mugiyita muganda wange ono ow'embikaani akira fusemwogerere eyo gye munoonya nti munoonya standard. Abaana tufundikira ffenna tubasindise makerere abasomedda mu gaffe gano ag'abaseeka lukwago ga madaris lukuraniya ne bali be mutwala eyo mu Saint Mary, Saint Anne tufundikira bonna tubasindise kasozi wa makerere ng'ate bonna bazzeeyo ne diguli naye ono avudde eno ewaffe ng'asambisa amagulu aga kulaani mweri amanyi okuyingira mu muzikiti akakaaya tekamukaluubiriza kusiba era osanga abakyala bambi ku mikolo n'omulabira ddala nga taata we teyamutegeka buli dakiika bbiri akataaya atunkanako kamuwadde emirimu amagaamaga ali mu swala bwamagaamaga wadde eno bambi si mutegeke taata we teyamutegeka akasibye bukulu abamu bakasiba lwa mukolo era jjo balaba nga tuvulano ku mukolo awo mukubo nga babutadde mu nkwawa mukolo gukoze ki guwedde si sibaki sibategeke mutegeka abaana bammwe mubayambeko wallahi teriyo ssanyu nga kuyingira mu muzikiti n'osanga mweza ddeli nga ligamba Allahu akbar ng'abaana balimanyi okusoma alifatiha. Mumu wana abazadde abali wano ani alina omwana awaka ayogere yatuuka okwogera nga tamanyi kubuuza nti hawayo nga tasobola kukiddamu ani amulina taliyo n'omuzadde bambi atayitako mu ssomero era agamba omwana hawayo akaana kamanyi I'm fine. What is your name? I'm Ashraf. Semwogerere naye ako kamanyi okusoma alifatiha bamanyo soma alifatiha buli ayogera abo kubano benyini abatudde wano benda babano betuze nabo kwa akika teri awo gubuuza nti hawa yunga tamanyi kukiddamu bano benyini betuli nabo kumukolo abo bemulaba naye muwe salaamu olabe byaddamu mugambe tusomera alifatiha olabe byakola ki tetutegese baana tutegeka abaana baffe omwana bamutegeka akyali mikono gyaffe waka naayiga edduweza okwebaka naayiga edduwa nga bagenda okulya naayiga omukono gwe baliisa n'amanya edduwa emuyingiza mu toyireeti n'amanya adhikaali omuntu z'asoma nga agenda okwebaka ng'omwana azuukuse n'amanya batoola batya salaamu naye ffe tubategese birala naye b'otegekedde obategese. That is my question. Buli omu atunula waki awaka. Ensonga eyokubiri mwagale nnyo bakyala bammwe ababazaalidde abaana era mukole kyonna ekisoboka okunyweza abakyala bammwe awaka. Basajja b'omulembe guno twewuunyisa kunyumirwa bunyumirwa kuzaala nga bwe tutabakyala. Oyo yazaalamu basatu n'agenda gwe wazaalamu ababiri yakulekera abalongo era ogenda okutunulira omuvubuka alina emyaka asatu mweki mwebiri ng'alina abaana 19 yabaweza atya agenda azaala nga bwakola ki bwata ono yalekawo abasatu oli n'alekawo ababiri ono yagenda n'olubuto ono yagenda na kiki tunyweza abakyala baffe betulina awaki awaka. Seeka Muhammadi ofunye ekyengera mukyala akuzaalidde abaana omutadde mu maka munyweze n'ezzadde lye. Abaana teriiyo kirabo kyogenda bawa mu nsi muno oluvannyuma lw'okubatendeka okubayigiriza obusiraamu nga kubakuumira nnyaabwe mu maka. Mwana n'akula ng'alaba kitaawe nga n'ennyina waali. Mutemmanyi bizibu baana abo bye tuyitamu abaana abazze nga bakula awaka nga tebakuze na bannyaabwe. Aba bakazi abali wano ku mikolo
bakimanyi bulungi abakyala abaana be basanze mu maka be babalekera engeri gye baba treatingamu ku kikumi ojjako ayinza okuleera omwana wa mujja we n'amuyisa buki nga n'omwana tasobola kwawula nti maama wange yagenda ono gwe nnina step mother ku kikumi oyinza okuggyako omu oba okubulwa kati munyweza abakyala be muzadde mwezadde bakuza abaki abaana baabwe awaka bakulire mu maka omwana buli wakulira mu mikono emingi egitali gya nnyina na kitaawe ayiga n'emize emiki emikyamu akulira mu mbeera ya buzibu yakweraliikirira akulira mu nnaku atuuka okumalako okusoma okukwata omuzindaalo gwokka okwebaza abantu ng'atulika maziga muyambeko abakyala mubayambe bakuze abaana bammwe awaka kubanga bannange baganda bange abasiraamu la tujadu imra'a teriyo mukyala ku nsi kuno ngaali kikumi ku kikumi nga naawe kennyini toli kikumi ku kikumi teriyo mukyala gw'ogenda kusanga ngaali 100% nga naawe bw'otakola ki bw'otali gw'oli kikumi ku kikumi teriyo mukyala ali kikumi ku kikumi kitegeezo ojja mumusangamu obuzibu obukendeevu buguminkirizise atali shiriki naye omusajja n'akunyumiza nina ekizibu awaka omukyala antamye nejjusa n'omubuuza kiki naga atamanyi kufumba bulungi tamanyi kufumba gwe wali olabyeko ekizibu mu maka omusajja lumu yanga nti teriiyo kizibu mu maka kyoyinza kufeesinga nga kibi oluvannyuma lwa shiriki ng'okkwata mukyala wo mu buliri n'omusajja omulala ate mu nnyumba yo kyekizibu ekikyasinze okukyalenjinga abaki abasajja naye ate mmwe ebibakyalenjinga nti takyabigula nalabye ababigula tanneeyonjera tannyambalira bulungi naye gwanenya nti tayambala bulungi ebikozesa byobireeta ogula engoye z'oyagala akwambalire anyirire bukyawateeka shariya ssatu mu keesi nga mumugyewammwe toddangayo kuleetayo olugoye ebula bw'osanga abasajja abatalina buvunaanyizibwa alengedde engatta ennungi n'ayagala agitwalire mukyalo we naye bambi nga tamanyi na sayizi mukyalo we gy'akola ki gy'ayambala n'atuuka okukaluubiriza abayitawo oba kigere kiringa ekyo gyongereze embambi wenkanankana alabika afaanana nga ye naye oba kubanga oli wa buvunaanyizibwa gy'ali senga ebyo byonna obikola ki omanyi sayizi z'ayambala ez'engatto omanyi sayizi z'ez'engoye omanyi ebimunyumira omanyi ebimusanyusa muyambeko abakyala okubeera nga awaka babeerawo kubanga omulembe guno gwe tuliko guliko ebintu bingi wetubeera ku tivi okunoolaba abakyala engeri gye babonaabonamu mutuyambeko ashirafu semwogerere ebintu ebyo byembeera nabyo ku tivi bibeere kuyigiriza maka abantu bakuuma batya amaka nga mulimu lessoni z'abantu ze bakola ki abakyala babonaabona ne bakaaba ng'omusajja tafaayo omuntu n'awasa omwana w'abendi ku myaka emito omwana n'amusaba amahale emitwalo kkumi n'ebiri n'agamba nsalireko nnina esatu kakazi kattu ne kakkiriza ne batuuka okwawukana ng'amuyisa bubi n'amugamba nti esatu gyange gye nnakuwa njagala nziriza amaki amahale gange laba allah bw'abuuza mu qur'ani wa kaifa ta'khudhunahu wakadi afuda ba'dukum ila ba'd mwabaki mwabatalina mu nsonyi ojja otya ku mukyala amahale nga buli omu yamala okweyambulira munne kigambo afuda buli omu n'amanya munne n'ozunga mu bakoddomi be omukyala yajja wano amahale gange teyaganziriza emitwalo gyange etaano wakaifa ta'khudhunahu mwabaki mwabatalina mu nsonyi abatuuka n'okukandakanda abakyala mubasaba amahale nga babazaalidde abaana
Allah bwe yali afundikira mu aya endala yaga nti auta afuwa alladhi biyadihi okudatundika kale omusajja asonyiwenga wala tansawu alfadla bainakum temugezane mwerabira obulungi obubadde wakati wammwe ng'obeera ne mukyalawo n'akuzaalira abaana abalungi b'olabye nako n'otuuka ku ddala olw'okuba munyiziganyiza ne weetala ku buko emirundi n'ebirundi ng'onoonya maki mahali amasimu ne gakubagana eri bakoddomibo yanziba mekanoonya mahali gange bagenda okugakubuuza wamuwaameka kyemitwalo musanvu kitundu yakusalira kumi wamuwaako musanvu ozaagala Allah kyatubuuza kyovula baabasajja intabihu muzuukuke waliwo ebintu bye tukola nga bituswaza mukyala akuzaalidde abaana mwawukanye mu mbeera yonna amahale mukole ki ne ngaagala alina okugamba abamu tulina n'abakyala tubazaddemu abaana bakyatubanja amahale tetusasula nga tuzadde abaana tuli mu 78 naye nga omukyala akubanja amaki amahale ntegerekisi beera wa buvunaanyizibwa sasula omukyala amaki amahale ebigambo byange ebisembayo twagale nnyo abaana baffe be tuzadde okwagala olwagalirizo olutayonoona baana muzadde alina okulabika n'omukwano eri abaana be okubanga tebakutya abaana bwe batakutye n'obakolako omukwano ogenda kubaggyamu ebintu bingi ojja na kuvumbula emize mingi egibalimu ogirongoose naye oba wakajja waka nebehaze bonna mu kitanda abadde ku TV ne bagizikiza tobeera muntu atiisa baana bongoze waka bafuule ki mikwano gyo osobole obbabuulirira by'oyagala ate bw'oba obuulira tobeera mukambwe naye n'otula n'abaana bo mu mmotoka nga batya n'okunyumyako naawe batya n'okugamba nti twagala ka ice cream kubanga bakukola ki twolesa nnyo obukambwe naddala ffe abasajja abasiraamu twagenda ne tusikira laavu ku bakadde baffe abaafuga abamaama baffe n'emiggo kuba bamuzeeyi baatuulanga wali nga n'embooko ziria kayina ewakula kyolaba emirembe gigenda gikola ki kikyuka ow'ennaku zino mukuba empi ssatu olabe nga tosibira ku poliisi nga ne fide kukima nalabye jjo poliisi yalabye bulabi katambi ng'omuvubuka akubba bubi omuki baasituse bamunoonya ku kyalo ne batuuka n'okunoonya eyasaasaanya akatambi ako yakajjawa yabiraba ati ali ku poliisi naye ab'edda bamaama baffe bajjajjaffe nga haja amukuba embooko za asatu ate n'amufumbira nga talina gyakola ki emirembe gigenda gikola ki kakali muleke kusuubira nti emirembe egyaliwo gye wasikira ku bakitaabo be wajjoolaba nga bo bafugira ku mbooko nti n'ab'ennaku zino ojja mukuba omuggyemu erinnyo bakusibe eruzira emyaka n'emiki muyise bulungi abaana bano tubaagale tubakoleko omukwano gw'okubagunjula so si ate omukwano gw'okubakozesa ekiki ekyejo kubanga era mulimu amaka abantu nga bano omukwano ogw'okwonoona tugujje gubeere mukwano gwa kugunjula abantu nga bano Allah bawadde ku ssente bawadde ebyenfuna bagenda abasomye actually bemuyita ab'oluzungu bagenda ne babeera mu maka ne gafa fe twakyalako mu maka ku kyalo kyaffe nga bayimaamu haji omu ng'atuyise nitumukeera twamusanga akyebase batuga haji akyebase netulinda n'azuuka ku ssaawa nnya tutudde haji akyebase akaye tuba tuli mu ntebe omwana w'omumakajja kyana kito kizannyazannya myaka ena kitundu awo isaniko okusumbuwa imaamu bwekimugjako enkofiira bakuba mu mutwe mirundi n'emirundi nga giweze
Musajja nawuliranga atamiddwa. Aji yebase. Taina janaropa. Atulekedde baana. Mu ntebe kyana bwe kijja bwe kisungwa imambo kimukuba kuba mutwe. N'akyesikambulako lumbwati. Ha! Omukyala n'avaayo. Nyinimu. N'asanga nga yesikambula. Omukyala n'avaayo w'omumaka. Naga okubye waki. Tomanyi nti otudde mu ntebe y'omwana. Ntebe ya mwana eyo. Kyovuula bagyesibyemu. Oli mu ntebe ya mwana. Omumazeeko emiki? Emirembe. Era imamu n'emugamba tuguminkirize tulabe haaji. Tetulina gye tukola ki? Songa ezatuleese tetulina zikola ki? Tunaba kuzimaliriza. Bwe mutero tukola abagagga ne mutuyisaayisaamu amaaso nga tukyadde mu maka gammwe. Mutulaba nga abalayisi. Niffe tugenda okubateeka mu ntaana. Ffe tugenda okuba takibiira ennyo ezibasiibula. Odina ffe tujja kufa. Niffe tubeerawo ku mugaso ku nkomerero ne ku ki? Ne ku ntandikwa. Nnyini osanga omuntu n'akuyisaamu amaaso. Kuba yasoma ali mu kikomera tafa kuba ki? Mutwala abantu nti ba muki? Ba mugaso. Naye kyenvuddeko okubaleetera kino nti abaana bano tubaagale olwagala olutabakola ki? Olutabonoona omukwano gw'okubagunjula ng'osobola omugamba ky'oyagala okimuteekemu nga takwewala. Baana abawala batuuka n'okufuna embuto mu maka g'abakitaabwe ninga ne taata tamanyi. Abaana tubasembeze omubuulire ensinga bw'eyimiridde. Omugee bino tebabikola. Omwana omuwala yeeyisa bw'ati. Kyalibadde kya buvunaanyizibwa nnyo taata ng'obuulira nnyo abaana b'abawala ng'ate maama abuulira nnyo abaana baki? Abalenzi. Kubanga ffe abasajja tumanyi kye twagala mu baki? Mu bakyala. Ne bamaama bamanyi kye baagala mu baki? Mu basajja. Maama azimba abaana abalenzi nga taata azimba omwana omuki? Omuwala. Naye ate ffe abawala tubalekera nnyo abo. Musajja takwatako. Mugambe nze olwaba nnyo kusizanyisa haaji. Bwe njagala okole. Neebuuliranga abaana bo. Ntegerekisi. N'olw'ensonga eyo twagale abaana nga tubaagala olwagala olutaboonoona. Ekisembayo tubeere benkanya wakati w'abaana be tuzadde. Tugenda ebiseera ebimu ne twagala abaana abamu abalala ne tubakyawa watali ki? Watali nsonga. N'otabeera mwenkanya n'okwata n'ebintu ebimu oba ttaka. Oba olina ebintu by'oguze properties n'oziwa abaana abalala ng'abalala tebafunye. Ekyo nabbi yakiyita bulyaza amaanya. Era omukyala muwulirize kisso eno. Mu hadisi ya Bashir ibn Nu'man. Omukyala bwe yalaba bba ng'awadde mutabani we ekintu. Yamugamba nti ekyo ŋŋenda kutwala mu maaso ga nabbi okijulireko. Njagala nabbi amale kkakasa nti oba ky'okoze kiki? Kituufu. Ng'alaba taata awadde omwana ekintu. Era nabbi bwe yamugamba nti bw'otyo bw'okoze wakati w'abaana bo bonna, n'amugamba nti fa inni la ashhadu ala aljaw. Sisobola kubeera mujulizi ku bulyazaamaanyi. Naye njagala oyige mu bintu bino ebintu bibiri. Ekisookera ddala obwenkanya wakati w'abaana. Ekyokubiri obwenkanya maama bwe yalina eri abaana. Omusajja omwana gwe yawa yali wa mukyala. Ani mufu olwaleero ng'asobola okukwata poloti ye n'agiwa ku baana ba mukyala we. Mukyala we n'agga nti obusiraamu si bwe twebulagira. Omwana gwe wadde poloti nedda. Bonna bakole ki? Oyo ani amulina omukyala? Buliwoowo omwana we akola ki? Asanyuka buki? Niye omukyala yagamba nti mmala kukutwala mu maaso ga nnabbi oba bw'otyo bw'okoze ku baana bo bonna. Naye abakuba bakyala baffe ab'ennaku zino n'okwata akamotoka n'okawa mutabani we akola atya? Ayina n'ogamba nti olabika haaji ono gw'asonzeemu ku busika. Era ayina n'ogamba omwana ye musika. Haaji yamuwa n'emmotoka ng'akyali muki? Akyali naye omukyala yamugamba nti mmala kukutwala mu maaso ga nnabbi. Biba bakyala biteekeddwa okuba nabo mu maka abafaanana bwe batyo. Nga buli wakulaba nga tewenkanyizza ng'obusiraamu bwe bugamba akugamba nti nedda obusiraamu si bwe bukola ki?